Kimera mutabani wa mulangira Kalemeera, omwana wa Ssekabaka Chwa Soka. Nyina ye Wannya Nakaddulubaale nga wa kika kya nseenene. Ye Ssekabaka asinga okusibukako ebigambo byonna eby'ekitiibwa kya Buganda. Bamwegomba nnyo olw'empisa ze. Ku mulembe gwa Ssekabaka Kimera kwe baatandikira okukomaga embugo ng'omusajja yatandika omulimu guno ayitibwa Buyungo w'ekika ky'Eŋŋonge. Ssekabaka Chwa bwe yabula ate nga mutabani we Kalemeera ye yasooka okufa. Entebe n'egirwa ng'ekuumibwa Katikkiro Walusimbi. Bwe wayitawo ebbanga, abaami ne bayingirira Walusimbi nti ye yasalira Kalemeera olukwe ne kitaawe Chwa Nabakka era ne bamuggya mu ntebe ne bagiwa Ssebwana nga naye yali Katikkiro wa Chwa Nabakka. Olunaku lw'enkya lindirira ekitundu ekyokubiri ku Ssekabaka Kimera. Awangale ayise abasajja. Oli maaso mw'otumusota, oli kabwe jungira papa.